Kakati ntangaza ku nsonga tata w'abaana bange gye yayogeddeko ku social media. Efaananyi lye yataddeko ng'agamba mbu nali neewa obutwa naye nga muwa obutwa. Kakati seewangako ku butwa, seeyagalangako okwetta yadde okumutta. Kubanga olunaku lwagamba olwo nali mmaze okutwala abaana bange babiri ku ssomero nga nsigaddewo n'omwana omu. Era wali mu kavidiyo kyemanyi omulaba wali nga yeebase, simanyi naye bamukola batya okwebaka musajja wattu. Naye nagenda okuddamu okutegeera kuba namanya mmulaba nga ze baali babiri, yajja ne mukwano gwe. We yajja ne mukwano gwe we baayingira, nagenda okuddamu okulaba nga ndi Lubaga mu ddwaliro nga waliwo empeke wansi. Kati nga ntuuka baŋŋamba simanya we wadde obutwa, we wadde obutwa, nga mbagamba sinneewa ku butwa nga bali kunteekamu kapiira, nga mbagamba sinneewa ku butwa nga bandaga ebifaananyi, ne mbagamba nze sinneewa ku butwa, sinneewa kintu na kimu. Then after ne bagamba n'awandiika ekipapula ngo bantwala Butabika. Yabawo ba ssente oba bikisimanyi naye nga kyekyo, naye nga pointi yakunzijjako baana koze kooti yali emaze omugamba abaana bato tebasobola bakuwa. Era afterwo wennyininnyini n'akuba ne mu kkooti, era ne mu kkooti bakimanyi, n'akuba essimu n'agamba omukazi yeewadde obutwa. Ne bankubira ne mbannyonnyola ne bagamba ono pointi ayagala kujjako baana oba odde mu maka, ne bagamba oba ayagala oddeyo. Naye abantu tetugenda bamuwa kuba kkooti si nsiru kulaba mukazi mulalu kumulekera abaana wabanga ng'ekipapula yakiraba. Tebasobola kugamba nti nze nawa kkooti ssente, ekipapula nenkolaki ng' olwedi kkooti ekipapula ekirabye. Kati ekyo si kituufu, saagalangako kumuwa butwa yadde okubwewa kuba singa nayagala okubumuwa yabuvaamu atya. Kyeyaki ekyatuukawo nze ate ye n'atabufuna? Kati ebyo si bituufu, si bituufu, si bituufu. Thank you.
landlord yo wawa no mami Thomas Jibari byantu okiranga yero chairman nanga bayi mu pangisa alimere domo sasula mpangisa oyo alimyeze satu wagereza ko mubanja mugamba yali mu court simanya wabira omwami yamuleka mu nju naye ye yawulira akoye ayagala aveemu kubanga ebintu byabwe byekkooti biyinza okutwala ebbanga twasinkana ku ofiisi nenkwata essimu nenkubira omukyala nenjogera naye era naye nemugambe gambe mutulandira ogiwo agambe enju eyo esasula property late kati mwe mulina ebizibu nebbaawo naye kiyinza okutwala ebbanga wandibadde onoonya ssente oba sikyo nova mu bwoya era by then nemugamba netumugamba mwamaliye anoonyezemwa wiiki emu anoonyezeemu ssente bwe zigaana ku sande leero nga nnya agenda ava mu nju naye nga twalabagana twali ku ssimu kaakati Friday ewedde nali ndaba mawulire ne ndaba sitole ey'omwami gwe bayita Maulaana yaleka mu kikyala we mu nju nti nenjiraba bulabi naye tuyina ekizibu balandiroodi tebanjula bapangisa kuba mukyala nali simulabangako ne Maulaana simumanyi nali sinti asula mu kitundu kyange olunaku bajja ababukedde lwe bankubidde essimu ne bangamba waliwo omukyala gwe wa not see ku sande aveemu naye mukyala Maulaana Maulaana bamunoonya abuze naye omukyala we twagala tugendeyo okumukolagana ne story gye nalabye ku TV eri mu kitundu kyange era olwaleero kwe kujja wano landiroodi yakedde kutwala baana amasomero simanyi oba essaawa yonna agenda tutuukako kuba tugambye avuga akomawo naye nga olunaku leero lwe twajje tumuwadde kati olw'ebinalaba nange ku TV ne story ne ngiraba ndaba nga mukyala asaana aweebwe ebbanga kuba ali mu kizibu ky'amaanyi kye nnali simanyi era kye saategeera naye nakiraba story nagiraba ku TV ate oluusi mbadde mbisoma mu mawulire kati landlord taliwo naye njagala mmusaba omukyala asooka w'etayimu amale okugonja kuba omwami we bamunoonya aliko ekikokola kya kkooti yebibiri awo era ayina wafayire era yefayire enoonyesa omwami we obujja kye nsobola okugamba omwami oyo nti yenna gy'ali mu amagezi asokeri kuba tagenda ku guma zange yajje tumalirize ebintu bino mu kkooti nga kkooti yamwetaaga ojja kukusaba kwange nsaba landlord obuzibu bw'omukyala naye abulaba tekyalibadde kirungi amugobere si kirungi obutasasula naye ate era tekyalibadde kirungi akuba omukyala omuntu olwomuzaali kya tumusaba amugiragirizeeko naffe nga tunoonye omusajja nga tumutwale mu kkooti nga omwami kyeyamaani okujja okutuula mu nsonga zange neebaza DPC abadde tamanyi ye namusisinkanye eggulo neebaza omukyala ono omukyala wa famire banaye neyanziza nnyo neyanziza nnyonyabakuba singa sigwe simanyi pakati ebintu byange ebintu badde bagenda tusuula wabweru n'abaana abo banaye teyanziza nnyo neyanziza ne bukedde bukedde banaye mwebale neyanziza era tubadde tugenda yeyo mbadde simanyi nawe tujja n'abaana bano banaye neyanziza mwenna tugumiikirize empaka lwe tulira bataata waabwe atubuulire ekiddako n'ababiri abasobola bonna kubona tumanyi kumulaba omwami tumufunire ssente ze n'abaana bange okugenda ku ssomero n'abaana bange okugenda ku ssomero bannaye mwebale n'okufuna ekyokulya tetulina kyakulya bannange abaana simanyi ky abaana batandika okusoma abange simanyi bwe bayigenda ono omuto omu mulwadde siina na ssente za ddwaliro bannaye neyanziza nnyo mwebale nnyo mwebale nnyo buli omu neyanziza Nada, ¿verdad?
Nze tumwesi jetuwaribu, nze landlord ya uu mchara wabaita Shibura, mchara wa Kasozi. Maze banga nga mubanja, mubanja miyeze satu kati. Neta sasura yaremererwa ari umwami wabaita Kasozi yankubiranga simu ya sasura ko mwezi gumu nanga mba yagenda kutana kusasura umuchara Shibura naye kuvuru yasura ko mwezi gumu emyeze minari ejida kuye satu tasasura ne mbanja nanga mba ndinde mu nankubire simu nanga ma next month yanjye okwa sent akipaka we naremererwa nimpita cyamani yagara mutuma yo wikiyemu ave mu nyumba mpaka umuchara bwe yagenze nawo mu buyinza ni baleta chairman ni baleta DPC nibansaba yo wikiyemu yamba wode wikiyemu wabata sobora musa sura sente zange avemu wongede wikiyemu yoka avinga ba mu nyumba yabasi cyecyo yakwesa bo buyinza tukoreke amateka kugaragira avemu yebyange Never said.